Mubange liyise na dalambi bisere byenkuba ingudo nyingi munisipali y'Emityana zibadde za omugoka mu empompogoma z'ebinnya nga bikabi y'abatuuze. Ndi walonero nalwala basitwabusituzi okunzija mu nnyumba okuntuuse mmanga wali. Gye buvuddeko gavumenti yaddamu omulanga gw'abantu bano bwe yabawa akawumbi k'ensimbi nga kati zikoleddwako. Abakulembeze munisipali y'Emityana naddala batwala ebyenguudo bazirambudde okulaba emirimu egikolebwa era bavuddeyo basanyufu. Bya nguudo bya masomero nze yo ye politikisi wange era bwe ndaba omuntu akoze ebyo nga nze antuuse njagala okusookera ddala okwebaza munisipalite olw'emirimu gyetukoledde emirungi etukoledde mu butuufu etukoledde oluguudo luno. Stuart Ssekajjugo yinginya munisipaali eno alambuzza bakkansala b'akakiiko k'enguudo era okusinga balambudde ezo ezaali mu mbeera embi ennyo. Ku zino kuliko oluvannyuma okudda e Katakala, olw'e Butega, okudda e Busuubuzi ne Wabiyinja, olw'e Busuubuzi ng'ando mu Mbiru, olw'e Butebi n'endala era Ssekajjugo abagumizza omutindo gwezikoleddwako. Tukola emirimu mu bitundu eby'enjawulo nga gavumenti twetaaga sapooti y'abantu abali mu bitundu ebyo. Kalaze obwennyamivu olw'abatuuze mu bitundu ebimu nga ku luguudo lwe Bwabigala Busuubuzi abaagaana okukkiriza emyala gy'amazzi okuyisibwa mu bipanje byabwe. Abantu baazimba bubi buli kimu abantu baayo bali resistanti ku nkulaakulana tebaagala mikutu giteekebwemu. Bakansala okubadde Muhammad Kigozi n'abalala abasabye abatuuze okukolagana obulungi n'abakulembeze ba munisipaali basobole okufuna obuweereza obulungi. Era tuyina enjawulo nnene nnyo naddala okusinziira ku malamu ono buli ayita ku kkubo lino agamba liro batuwa malamu Kkonko naye waliwo byetulowooza nti byandyetaagisiza abantu bye basaba nga hamps. N'abajapani bakwatizzaako gavumenti okulaba ng'omwana omuwala asigala mu ssomero paka kumaliriza misomo gye. Mu nteekateeka eno bazimbye ebisulo by'abaana abawala kabuyonjo n'ebirabiro eby'omulembe ku masomero ga siniya mu disitulikiti ye Kayunga. Amyuka ambasada Japan mu Uganda Yoshimura Tomotaka agambye nti ebisulo 286 bye bizimbibwa wansi w'enteekateeka eno. From today, our team will visit the school to see if the facilities will be fully utilized and well maintained. Minisita Mbezo w'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga Amos Lugoloobi era omubaka wa Ntenjeru North yaleeta Abajapani e Kayunga era abatuuze bamusiimye olw'okusakira ekitundu kino enkulaakulana omuli amazzi, amasannyalaze, kolansi, amasomero n'ebirala. Emu ku byafaako ne tusaba ekizimbe ekyo kyali nti abaana abawala baali bava mu ssomero ne bagenda okufumbirwa nga bakyali. Abalala ne bafuna embuto eyo kukuwe. Abakulu b'amasomero gano abakulembeddwamu Apollo Lyadda beebazizza President Museveni olw'eddembe lya leeta erisobozesezza abava mawanga amalala okuleeta kuno ensimbi. Atukoledde nnyo kubanga projects egiri ku ongoing givudde mu gavumenti through Mama Janet. Kalao tusiima gavumenti kutulowoozaako. Okutongoza ebisulo bakufundikiridde endeeba mu Kayunga Town Council era Minisita Lugoloobi agambye nti gavumenti efungizza okumalawo ekizibu ky'abaana abawala abawanduka mu masomero. Abasinga tebasobola kumalako kubanga batawaanyizibwa mu makubo ali batambula engendo mpanvu n'olwekyo nga tebasobola kukonsentratinga akati kyo kigenda tuyambako abaana bano okubeera mu environment mwennyini mwe bayigira.